Tuyingidde mukono mu ssanyu ery'ekitalo mu ssanyu ery'amaanyi ne His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero baganda bange mikwano gyange mukono egenda kuuma anti omukulembeze waffe yalondebwa Abannayuganda essuubi ly'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency amaze okuba nga ayingira Mukono era ng'embeera bw'eti bw'eri bannamukono bajjidde ddala mu bungi okwaniriza pulezidenti waabwe okumulaga omukwano okumuyooyoota okubeera wamu naye. Baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza n'okubategeeza nti pulezidenti w'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda kuba nga asalako bannamukono. Baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza n'obategeeza nti pulezidenti wa Bannayuganda yalondebwa Bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'ati bw'alabise Mukono abantu bajjidde ddala mu bungi okulabako His Excellency ng'abayitamu olwaleero ennaku z'omwezi 29 lunaku lwa byafaayo lunaku lwa mirembe lunaku lwa peace era nga ffe mutumanyi tutambulira ku ddembe Kyagulanyi Ssentamu sharinga itamuno sharinga President asazeko tugenda mukono tudda mukono President abasazeko sharinga sharinga itamuno tuline President tudda mukono kyekyo kyolaba ekigenda maaso tulina kasajja wowe fire polisi yonna gyeri ne mutabani w'omutamiivu kino kye batayagalira ddala kino kyennyini mukyagenda maaso ekyo tolaba ekigenda maaso abaana baweddeyo squad eweddeyo ekyo tolaba ekigenda maaso omuziki gwo guvuga abaana basazeeko ebbala kino gavumenti kyesinga okutya buli weraba abantu nga bakuŋŋaanye tebeera na mirembe tebeera na kiki buli kimu tuli kalagi sheyalinga yita muno omuziki gukubwa abaana ba boda kwe bali bonna ku gaadi omuziki guvuga betuyingira mukono obaki mukono tubasalako kyekyo kyolaba ekigenda maaso sheyalinga yita muno mugambe kyakutedda mubagambe pulezidenti asazeeko mukono mugweyo
tukyagenda maaso n'okuweereza oli kwe UP Media ekyo kyolaba ekigenda maaso mu kkubo ekkubo ddyo ligaddwa abantu bangi nga bw'okiwulira pulezidenti atambula kasoobo abantu bangi mu kkubo omuziki abaana ebidongo basazeewo bikubisa muziki ajja sheyalinga ayita muno kyekyo kyolaba ekigenda mu maaso mukono tujja mukono tujja mukono tuyingira ita muno kyekyo kyolaba ekigenda mu maaso bamemba ba palamenti emotoka bazivuddemu basazeewo kola ddoyiro beebo boolaba abajja beebo Honorable Nsamba ali mu kkubo bonna bali mu kkubo batambula sheyalinga ayita muno nti bitandise mukono tujja gegogolaba amaanyi g'abantu kyekyo kyolaba ekigenda mu maaso tuli ne pulezidenti tuyingira mukono kyekyo kyolaba ekigenda mu maaso waliwo emmotoka gye bandoopedde wano erimu abasirikale naye saawa nanja gibalaga nja kuba njibalaga essaawa yonna nja kuba njibalaga tukyagenda maaso n'obaweereza tulina omukulembeze sheyalinga ayita muno Mukono will ask water. Tukyagenda maaso n'obaweereza. Tulina bamemba ba palamenti abasinga abakansala. Bonna tuli nabo. Mukono amazzi mugasombe. Mugenda saba amazzi bajeno baffe bonna we bali ku gaadi.
Bannaye tusharinge
sharinga video bannaye tugenda Mukono bw'oba ompulira nga soogera omanye simu sembeze wali ku president. Abantu bola bonna banna abatugoberera tewali n'omu abasasudde. Ogwo mukwano obanga ku muntu nga omuntu yamwagala ne bw'okola otya asigala amwagala. Kitegeera omuntu yenna ne bw'oba tumwagala ng'omuntu wamuga tosobola mumukyanga. Eyo laavu abo tebabadde mafuta nga bwe mwalaba bayingira e Kampala ne babawa ebisaati. Babawa ebisaati ne bajja e Kampala. Bano laavu mukwano mwereere mafuta gaabwe nibye bataddewo gyabwe. Katini agatewali Mungu yalijia malaka mkutaba bana. Yule lesao maleko Kende maso notulabaako bannaye nabana abantu bonna tubasanze mu kkubo tetuvudde nabo Kampala mukwate bulungi tubasanze mu kkubo tuvudde Kampala n'emmotoka nnya tubasanze mu kkubo gwe omukwano gwe tusiba tubaga bannaye pulezidenti waffe gwe ne bwonaakola otya abantu bamwagala abantu baagala enkyukakyuka abantu kwegamba omukwano gwe tulina mu bantu mungi kitegeera tukyagenda mu maaso n'obaweereza beerako sheyalinga Mukono we will ask what our lie
Ekiriwo waliwo muganda waffe atugambye nti kimutubuulire ekiriwo waliwo emmotoka ya munnaffe mmwe ekoze eki ekyamuse kyasooka gitereza then tweyongereyo naye nga kyemulina omumanyi tukyagenda mu maaso n'obbaweereza twewaayo obbaweereza NUP media gye tuliko essaawa eno tukyagenda mu maaso n'obbaweereza yita munno kyeyalinga abaana babagamba nti tulina kukola layini emu erimu komanda ne Starboss yazze Starboss naye yazze bannaye ab'e Masaka King Sana naye yabasuubiza bannaye kati kyonna kyekiri kigenda kuggwa tugenda kuddamu okumuvinga baganda baffe genda mu maaso n'okumuvinga mube bakkakkamu tugenda kuddamu tumuvinga essaawa yonna ogamba otya oli ali mu myaka nga 9 tuli naye abagamba tujja kyeyalinga ayita munno tunaatera omuvinga saawa yonna ekyo kyolaba ekigenda mu maaso tugenda mukono abaana b'emukono mutulinde tujja ne lupu waffe atwegaseeko ne lupu waffe Joel Ssenyonyi naye atwegaseeko yoyo gwolaba lupu waffe naye atwegaseeko oli ku Makumeria TV President Arua akyalina bwabuuzaako wali mukunge President abadde alina bambi gwabuuzaako era tukomewo tugenda tandika omuvinga
Lopu waffe azze. Lopu waffe azze. Lopu waffe azze. Lopu waffe ayingidde. Hassan Kirumira naye ayingidde. Wembuulira bubuulizi emukuwa okubuulira ekira nassaako Joyce baagala tanassaako mukono oga eyintanneteekako mukono kukugoba ababaka bangi abatannateekakyokyolaba ekigenda mu maaso bwabuuza nti batuwadde poliisi tulina poliisi etuliko ejja etugoberera naye ate tulina ne security ya luupu gye tutambula nayo balina gye batutaddeko sheyalinga itamuno sheyalinga itamuno Kyakutedda omwana mbuzaako nalebo mapu media tuliwa wano tuli mu kkubo twakayo kambuuza owokukyalo nakasajja tuli nakasajja tugenda kuyingira nakakazi tuli nakasajja tugenda kuyingira nakakazi essaawa yonna okunyonyola abantu bemuli tuli ku nakameera Ando z'omutwe olina ettima omutwe gunnuma gutya essaawa zino alina amanyi namukadde kaseeki kamwejumbira wedizi kancalala tuyinza okuzaala omwana ekiseera kyensi Okay. Namba kweli sasa kasi bono bamwabala soko sibe
Mugerera TV tutandise olwali lwakusatu enaku z'omwezi 29 omwezi gwa kutaano omwaka 2024 enaku lwakusatu nga tokoosa enkya tuzzeemu okutambula omwezi gwa kutaano tolaba ekitunga Sharing ayita munno NUP Media gy'oliko sharing ayita munno mugambe kikutte mukono will ask water mukono tuja